beat. Nkolanga Kadaama. Ekinkoze sanga Kadaama kubanga nako okudaga kati bwe sikole nalyawa ngate nina n'obuvunanyizibwa kulanga kalogoyi nebimele bampa bya filiji lwe banyize ne bakuba mwana gwe lubo wasuse ate kiki peshe lubo wasuse mutofu naita newe yandikomye buzibu ki osimanyi nti lubo abye sente za mwezi ekibiina olimba naawe kyogamba nyiza okugamba nga nnimba gwe mukwano gwange ate nkugamba ebyobulimba kyogamba naalibadde mu nnaku nenkugamba lubo ekitegeeza tokkiriza nze nzibbye luba omusajja alina ssente agenda mu banne n'abawa ne balya kati ogamba nti omuwayiza nti yabbye kale ekitegeeza mu nnyumba nsulamu ne poliisi oba nsulamu ne ababbi be batutte ssente kati sokoleke gwe ki ekikuleetera okugamba nti lubowa yabba ssente zo peshe ssente buli ze bampa naye bwange nno obwekikazi bwenkola mbuteeka mu bayibuli okitegeera Peter mwana muto sijja gamba nti oba yagenze mu bayibuli n'ajja mu ssente wenteeka bayibuli ku ddirisa waggulu we nagisanze nga temuli ssente naaligambye nti oba zagudde wansi naalizisanzeewo ani yazitutte kituufu twafunye babbi naalisanze bayibuli nayo lennyini teri oba naalisanze wansi ng'ebintu byonna byonna byetankudde naye nkugambye nasanze bayibuli eriwe nagirese nga temuli yadde 10 n'ekimu kyokka nengenda nemubuuza neyeekazakaza ebyekiba nempulira nkooye kituufu kyoyogerako ekyo we muba muli mu nnyumba babiri ssente ne zibula era yazitwala ekyo kyenkusaba kiri kimu kuba gwe mukwano gwange gwentandikirako nkusaba onyambe onjogerereko kuba nze wenna abagamba bayinza obutantegera bayinza olowooza obambalimba wabula nkusaba ggwe onyambe onjogerereko mbakazi okitegeera basobole okukala okukkiriza nti ssente zambuze naye wendiba nzifunye ndikola ki ndizibawa naye sirinawo magezi malala gonna kati naye nga ddala omusajja oyo yabaaki mazima yabaaki Banange mwana gwa mpuliranga bukiro antamiza laavu. Ate atya? Laavu bwe babwe weefula abantu. Mukama Katonda nnyambanga ne sitagwa mu laavu. Banange. Kale ate gwe laavu ya bukiro ogifunye mu buzibu ki? Oleetuuseeko bukiro wasula. Kale ate nze ebyokusula bya bukirwa biba binkwatirako. Bukirwa yaŋŋamba yafuna omusajja era n'amugulira amaka nze mmanyi ali bulungi kuba yandaze ali bulungi. Yamugulira amaka? Nkazi munnani ewe gomba ogatuukamu kuba n'otuuka bukirwa wasula oli omwana alinga gwe baaluga pola walemeramu ddala okuzalawa bannange Shadia newankubadde enzalawa Mukama Katonda Shadia yatuukako bukirwa gyasula funayo obudde obubeyo olubu lw'ekigere ate wabadde ki omanya alinga asula mu kiyumba kye sinaalinga kiyumba kya nkoko oba semaani yakamuwadde naye oba sema kikyabala kubbukirwa naye pola lindawo kabuti Shadia nekati okyakkiriza nti semakula ssente yali azi ekya ssente za bukirwa sema yaŋŋambye amazima ssente yali yazikozesa naye era yakituukiriza n'amuddiza ssente ze kati wali onvumira ki ekyo kyaliwo kuba osobola okujjawo bye wanvuma ng'oŋŋamba nali nkulimba ate era olwedde olinga yali yannimba wajja wenna ng'oŋŋamba ssente yazira talina wadde 10 aneewolako kati yakwewozeeko n'azimuwa wamuwadde ssente ze n'azimuwa oba ssente era zaabadde zize ebintu bya Ssemakula ebyo sibitegeera bulungi kubanga ssente yazimusasudde simanyi gye yazijje n'akayumba kennyini mwe bali oba ani yakamuwadde simanyi banekwe ga binsobedde naye yebukirwa simanyi Ssemakula kyamubalako
omwana ali mulavu empitirivu nagenzeyo ne mubuulirako ngoloza mpuliriza twavuddeyo tuyombye muleke oli anyumirwa bulamu bwe oba ennyumba bamugulidde enkadde oba efaanana eti ali mulaavu na bbaawe laavu bweba bwetyo weebeera nze pole ndeke sisobola mwako kayumba lwa laavu anti ekibi kyolina gwozala simanyi nakumanya oba mukama anannyamba n'ofuna omusajja kuba ozalawa omusajja ajja kufuna nsaana sigenda kufuna sema bw'oba omanyi nti ogenda kufuna omusajja owo atuukiridde taliiyo nedda gwe alina okwetereereza omusajjawo Polini omusajja nga mwavu mwaka ku mwaka mwavu obubwavu bubeera buloge gwe kyogamba sema kyaka bamuzaala mwavu kati nno tanyumiza nakunyumiza nze musajja mwavu ndeka n'okundeka omuntu omwavu asobola okugula waabeera mbutuufu nze simanyi bane nkoze buli kimu luba watakyuka ava ku kino adda ku kino oba wakamala kino nga zzaawo kino bannange simanyi omusajja oyo kikyayagala mutuufu sikimanyi kati kyogamba nti lubo alina n'emize emirala peshe lubo wa mwezi okumanyanga mwezi omusanga ayimiriza abakazi nga 10 naye ng'akulaga bonna ali mu bakwano omulundi ogwo gumu oli omusajja yansuseeko mwezi nga bw'okiwulira ngumikisiriza kyokka nno n'aveeyo nga wavudde mu bwenzi bwe wamulabye najja ekiro n'atandika okutulugunya olwo ng'ayagala obeeko ky'omukolera n'akutulugunya naye nga nze nga bondabako ebyo byendabye nze kati mukazi munnange ng'olwo okola otya olwo ng'omuwa ekyekiro mama nyabonze nze nga bondaba kale sisobola ne bwayayuuya ne bwakankana ne bweyenyeenya sisobola kimukombya mama okimanyi nti lubwa yatandika n'okunnyimbira obuyimba obukolima buli bwennyini obw'ekirogo naye mulaba nanti omulumya bwotyo woogambye omulumya bwotyo bwogambye gwe mukwano gwange kale naawe mbadde mmanyi ontegeera mbadde mmanyi obulumi bwe ndi mu kunyumiza ontegeera naye ate tontegeddemu yadde akatini bwe kati nedda maama Peter soko kakkana kuba kati obusungu ndaba olina bungi ate omuliro teguzikiza muliro soko kakkane omanyi kye tugenda okukola maama Peter tumutambulireko eki ize omukazi omukatuliki ntambulire lubo wambwanjagale olwo nkole ki sigenda musaba ate siririgendamu si kyentegeeza maama Peter ate kikyotegeeza si kyentegeeza tumubege tumutambulireko bwe tutyo nga bwe tuteekako bambega peeshi omwami oyo omulaba bino byenkugamba oba olowoozeza byenkugamba nti akwana abakazi nga 10 oba olowooza mpulira biwulire nze mwennyini mutambulirako namutambulirako nemmanya lubowa yaani nemmanya buli kimu kati sikyasobola nze lubowa natandise namwesonyiye kuba mpulira njagala nakunoba ntandika obulamu njagala kunoba siina nnyo kyenjagaza lubowa kati kuba lubowa aganya ottereera nedda maama Peter Mama Peter nga tonaba kunoba soko tulo kakane waye nzikakane iye ngenda kukakana paka ddi wobeera kakane omuntu omwava asobola poloti oyo sema talina kye yaguze bw'oba tonnaba kwogera bigambo biwanvu nnyo funa obudde oyiteyoko ojja kunkakasa nti akayumba bamuwadde kawe kiri nakyo bakigula kati nga yaguze eki nze newuunya newukirwa nebuuza n'okwebuuza bukiro yajja atya okuba mukwano gwange nze mbeera n'emikwano gwe gityo nga bakusitula nga bakujja mu maka geewammwe amalungi gatyo nga bakutwala maka akayumba agamaka gogamba geewammwe tegaba gago oli bukirwa waali weewuwe eri wabadde wasengaawe tewabadde wuwe mu buli ngeri ng'alina ofuna ewuwe gopola bino just lw'okuba olaba olinamu ssente kyekikuwaga naye pola omusajja wonna wonna waaba akutadde we wabeera ewawo nze nkimanyi ozalawo ogamba bukirwa simanya biki bukirwa agenda kwetereeza omusajja we amuteeke mu mbeera zamwagalamu okitegeera sinti naawe sikunenya nnyo Shadia embeera ze ezimu nezaawukirwa kuba nawe oli wano owunyera nakano akasajja simanya andi lubowa kati mmwe bamu kyaka sikyasaana beera mikwano gyammwe ye bannaye lubo wange abuze omwana oyo gayi yali ayogera engeri gyali atukwanamu awe ng'alina engeri gyayogeramu ebigambo bannaye nga mpulira mbyagala
naye alina embula gyabuzeemu sitegeera lwaki oba kati nnyinza musangawa kuba embula gyambuzeeko misinga ebigambo bye action ze zonna kugamba misinga embeera ze olabika tokyayenjeera mu kkubo nanti ye wammaku ddamu ozunge ku kyalo ojja musanga neba nepola oyogera bubi olina wali omusanza wategeeka abeera mu bifulukwa oyimirira ku nguudo kujjanga mutambula n'abaleekaanira bebagayi bemulimu bwetubadde era naawe kati olunaku lwe yatuyimiriza waki gwe tewagana oyimirira kitegeeza naawe olinga nze naawe oli awo kireereese wemba sirina musajja nga neegombye omusajja wange beera n'empisa sirika kuba naawe kenyini oli kireereese tolina musajja era kati kituufu kye bagamba mbunguulira gw'oyita naye byonna ggwe abindeetera nze mbikwetera nkugambako nti yimirira omuwala eyava ebulayi ali kukyalanyirira ndeetera omusajja obujja buleekaana wangi maama buleekaana nowaana mbw ayogera bulungi n'omuwulira ng'ajejemba nempulira ng'ota waba ayogera bubi waki owuliriza ebigambo bye olinza nze tambula onviire njogere naye waki oneesibako n'oyimiriraawo njogere ng'owuli ate kati kyenzudde gwolemesa luba okuŋŋamba ebigambo bye omusajja n'agenda n'ayogera ebigambo ebiwana n'osigala nga wenna okaalamusa olinga oba ki wenaotunuza bukambwe wenna weeraga olinga atali muntu omusajja aba ayagala kuŋŋamba ebigambo bye birungi wenna nga weesimbye olinga muti gwa kalitunsi mukyala nsonyiwa sijja kuddamu kuyimirirawo era kyoba okola olala otambulanga n'onviira kindekere tuleke n'abawulira Coconuts on the beat. Nkolanga Kadaama. Ekinkozesanga Kadaama kubanga nakowa okudaga kati bwe siikole nalyawa ngate nina n'obuvunanyizibwa kolanga kalogoyi nebimele bampa bya filiji lwe banyize ne bakuba nga n'omusala gulawo okutuuka madamu bosi emilimu wondetedde okikyawa kela nnyo ku makya kola butapowa ate n'otasima kolanga kalogoyi nebimele bampa bya filiji ekinkozesanga Kadaama kubanga nakowa okudaga bacunya Kadaama ne bavuma ne bakuba Kadaama musala baguma